fa adiyo genius masibi mutyamuli mutyanenda kuba sam subscribe nga te bunyigene kade comment section weli abakabuntira mu comment section atasigalenga ho following abali yiraka mu kibuga bakita Baghdad abali ebelijja mu batumideko abali etake batumideko mbaga manti mwe banyo kubanga mu following a comment sinzaba ku YouTube channel zange ebili fa adiyo genius ne fa adi tv yiji zona zange evening love oba evening lagumunange yakoze ki yafudi eranga ge mawulire agatambula tambula ku social media akadde kano esaawa eno ge mawulire agatrendinga ge mawulire agatambula mpola mpola mukazi watu amaze nafa heaven love oba gwosa okuyita nakabira Evelyn Love ye nakabira munange kitalo nnyo afudde Evelyn Lago naye ng'ekimuse ansigo munange obulwadde bw'ensigo nti ndowooza mumumanyi obulwadde bw'ensigo si bwangu kirwadde kizibu nnyo era omuntu waba obulwadde kiba kizibu okuwonda kiba kizibu okuwona wekasita bagamba nti nooyina obulwadde bw'ensigo kiba kizibu se bisinga basobologa ne bakukusa n'okukulusa n'oteekamu sente obukadde nga 7 oba obukadde nga 5 jjukira ensigo za bbeeyi obukadde nga 5 naye n'otawona oba n'otamalaako bbanga wanvu ku nsi oyinza gikola guno omwezi katugeze tuli mwezi gwa September gw'omwenda naye ate n'otatuuka gwa 10 kibanga wataddemu obukadde 5 nga osuubira okuwona n'okugikola te sisitemu netabuka butabusi ne bakula transplant oba ne bakulongoosa ne bakuteekamu ensigo endala ate ne bitabuka butabusi n'ofiira bufiizi mu ddwaliro kikwanga obadde ogenze kuwona oluusi abasawo ne bakuteekamu essuumi nti leeta sente leeta sente leeta sente leeta sente n'ozitwalayo naye ate n'otawona Evelyn Love nkyala nakabira omugenzi ssaawa zino amanya ge agadala badde bamuyita nakabira Evelyn lwakuba yongera kukaka akagambo aka Evelyn Love nakabira Evelyn Love afiidde ku myaka 41 egy'obukulu baana yazaalibwa 1982 wani mitundu by'ekalungu okyamira kukulula yali yagenda okuba ng'aziikibwa era omulambo gena pamukwaliro ssaawa yonna aba famire bakyali mu nteekateeka ogutwala gyagenda okuba nga aziikibwa Evelyn Love naye ng'omutabani gy'embeera sinungi omutabani embeera ye sinungi bangi mukama katonda ayongere okuba nga amugumya kubanga ne banne bonna abadde anoonya bakozi babadde azonako musibaidi famire bonna bali mu kutya bali mu kiyongole kyeyazonya kwako musibaidi naye kyali kyamuwumuzamu okuzonya firi mu bulwadde buno kubanga obulwadde bwamulimuka 2 obulwadde bw'ensigo bulwadde bubi nnyo nga bw'okiwulira omwana neyo okusoma bati yabivaako nga yaliira maama naye ng'ate sikiri omwana kyabadde yakola omwana kyabadde yakola kubanga sigamba nti ebinnago abadde alinawo maama atyananoera ko alina amulaliira bonna abazadde baafa mukazi wa abadde mulekwa abadde mulekwa kazi kyatubaaki ennaku eno okufa kuno omuntu okasita afa oyo aba agenze oyo aba agenze aba takyayinza kudda aba tagenda kudda aba tagenda okwo okufa katonda kwe yakukola nga bannange kuzibu nnyo kuzibu nnyo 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 kulabokyoda nkolenga apudesi nja kumanze kukisa kwano kuba aliyo genyo fa adiyo genius ne fa adi tv yogi zona zina muzi following zina youtube channel zange naye nga updates nteeka ye ez'enjawulo eno bwe nteeka ye endala ne nteeka ye endala n'ensonga mu supporting zona stay on youtube platform nteekateeka za kukola mulambo ekalungu jagenda okuba nga aziikibwa okyamira bukulula abamanyi masaka loli masaka loli wotera okumutambula n'otuuka e masaka ng'ova kampala ova kampala n'oyita erukaya n'otuuka emasaka mu ttawo oba n'otuuka ekyo tuba n'otuukira akaali ebukulula nkiwa omanyiwo ebukulula kasitooka erukaya oddako obukulula katawe bukulula wosobo obayinza okwanguira okuyita okutuuka ekalungu obayinza okwanguira nerukaya osobola okuyita n'erukaya biba bijjamu oba ojja kwetoolola nnyo lwateribamu ate ebindi kyamunyi lwateriddawa oba bajja kutawanyamukawa naye ate obeera oyise bukulula kiba kijja kwanguira nnyo abanayagala okugenda okuziika ebyonna abo naye nga famire ekyali mu nteekateeka ekyokola kyez'okumuziika naye nga wakutwalibwa kalungu kalungu kubanga gyazaalibwa gwensuubira kozi famire yinza okukolako okutuukatuka naye ndabanga ekizibu maama yafa taata yafa abadde yasigaza omutabani omutabani abadde ayagala maama yagamba maama kaniriza ebyokusoma kandiyiniza ebyokusoma nkulabire kubanga gyekatiwali wajja kumulabire obulwad
obulwadde buzibu nnyo obulwadde bw'ensigo buzibu nnyo bwetaaga omuntu ngaomubeera kwali kubanga butabuka kubanga bulwadde bwa mutima kubanga bulwadde bwa puresha kigwa bugwi osobola bisesima omuntu olina obulwadde obunaakutta okalabukali n'osirika omuntu kubanga eggulu yabaddeko ekiruddu buli basada badde agenda ne bakola ki ne bamukuba eddagala yabaddeko ku ekiruddu mu ddwaliro naye ng'era situation nga si nungi embeera nga si nungi abasawo ne batya ne bagamba embeera nga si nungi kiki nabagamba ndi bulungi ndi bulungi ne munnange katonda bw'ati bw'asizeewo embeera yabadde ndowooza eraga nti munnange omukazi wati agenda kukola ki agenda kulekulira abadde alina ne gyasoso okulabika ng'akola ki abafoominga era n'abafoominga n'abasibula n'obbasibula kugamba ngaalinga ng'abasibula ntagenda kudda mukola ki bafoomingawo okubalabako omutabani ye bambi embeera sinungi akyegumyagume naye bambi situation yo sinungi neera ekyobaera ekyoba olina okukisuubira ebambi omutabani maama gwe badde alinawo abadde alina abadde alina neeta ekivulu banna batanzibwaanabatanzi badde bakoze kyamaani badde basinzoteeka amaani teekateeka so eyaleka nabo okumusondera akasaba akanaamuyamba ku bulamu gwe ne pipida kwini badde kasika kateekateeka kubanga misaki kwali papasipoti abadde yabawa ekifo papasipoti nga yabawa ekifo enaku z'omumiza byonna nokitoba nabatanzibwaabo abadde mu kakiiko akateekateeka pipida kwini lwadde bawera munnange badde kwewalaewabamuwanamuwasizeeko mukazi wadde asobole okubanga kolaki afuna akasinza kanamuyamba kubanga eddagali badde litwala ssente eddagali badde litwala ssente nga bwokiwulira omuntu olwala obulwadde bwebutyo kumanyira kumanya banende kikazi kyaffe twala ekigero kibamesi ne bakisondera kasente nga kasente konna kagwira oluusi mu ddagala kyabadde yawona ewadde ennyumba nga tafaamisa n'eddagala libadde limutwalaganya mukazi wattu nga limumalawo ne bambi katonda bwatyo bwasizewo tewakyali kyakuzza tewakyali kyakuzza kutalo nnyo okaadiyo gini zimusabusikribinga ate mugende kale comment section bwelya bakamuntira mu comment section ate osigalenga ofolinga abali bafolini batumira kusi abali bafolini basinziza mu ggwanga erya omaani mabe lina okubanga mufolinga comment section bwelya bakamuntire ama comment section ate osigalenga ofolinga subscribe ate oyinde emeka video enyumba nagitadde eya ebinnakujja badasula nonye ku 5 minutes